Previously on Tears of a Maid. Amawami madensa pompe yo mukisa gumungo kawe guti bwenzira mukole ekintu awongongoba kati obuzibu obuliwo esawa zino sikyayinza kusoma. It's too late. Tugenda kubeera ku nsonga eno gisibako bwo gambye nti olina omugoleeta kakuweereze nange Joan kampeereze. Joan taina kyalaga ekyo kimaze sikiddamu. Amma yongera kunsabira wa mama Maria omugambe asasire akalimu kange nkyaketaaga kubanga nze sagala kudda engato okwevuunika nga si kibinyo tuddeyo bano bamukyalo be bandiko ate oyo mukuye yandiko yalumula okuba yawulidde nti ngenda mu kibuga. Ate bwatyo nekyeswa bwe yayingira ekibuga engato ne zeevuunika ne kimulema nze tekigenda kunnema temummanyi nasamira nze. Karibu abamaterebo na bannange bino nandi bituuseemu dde bannange raba balina ne mwoma bannange Lilian ng'oli mu ggulu lwaki tewampita dda lwaki bulijjo tompita mwana gwe ya Rabbi laba ekifaananyi ya Rabbi laba omuddo omuzungu abantu b'e Kampala beeyagala bannange lengera ebimuli ya Rabbi Mukama Katonda wange Lilian lwaki walwawo okumpita naawe lwaki walwawo okumpita singa wano neefunzafunzaawo dda singa wano wange bannange lengera amatiri gonna taba tivi gaggadde Mukama Katonda wange Kampala nga bali bulungi laba entebe laba entebe Hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Wait there for me. Love sets us free. Natuuse dda empologoma y'omu kyalo kati ewulugumira mu kibuga. Muganda wange n'oyo ffene gwe naleka nkwesa eri munda mumuli esi teri kudda. Byebyo entambula emmotoka y'emmenye enkutudde nzikiriza nzize naye tebibadde byangu ewamu osanga enkuba etonnya ewalala ekedde naye kasita ekikulu mu byonna kubadde kutuuka. Ye muganda wange kino kyo nja kiweera obujulizi bajjajja tebatwerabidde ensozi zetwalampye ebyoto bye tukumye baabo ku musambu eri waggulu muganda wange
bweza bwerere era gwe linda mu katene bwe nkwata mu kasente nja kuweereza oyo kabona Seviri maanyi ganjegere ddala ogenda omugulireyo enkoko ya lujumba awute supu kyokka kye njagala omugamba omuzzukulu ali eri alatta ekibuga kirungi kyo kibuga kirungi bisanyusa bingi ebidongo bikomera abantu beenu babeera munda buli wamu munda gwe nkugamba kintu kimu muganda wange kakkana golowooza lwaki ono yannoonyeza namulekamu effumo essaawa yonna naawe ogenda kujja kasita tumala okuwamba gwe sigala ng'okola kintu eki kuseesa byoto bwe nfunamu akasente nga bajjajja obagulira kukenga akaganda nze okujja eno manye ekyatuleese nazze kuwamba era ekiro kyonna gugenda kuba mugomyo nze ngenda kwetooloola enju eno yonna obudagala jjajja bwe yampadde ngende nga mbusuula twazze kuwamba era olumala ojje nalinnya ya 12 mpamu ebbanga ttono gogenda kulinnya ya 11 naawe oyogerere mu kibuga kyekyo kyokka gwe kaseera katini nnyo k'obompa gwe ky'oba omanya wano twazze kuwamba mu kaseera katini ono gwe nalekamu effumu essaawa yonna kana akawala kensanzeewo yaŋŋambye agenda kkagoba nsigalire ddala tuwambe ate oluva ku kawala ate kyekiba kisigaddewo ate nze kensobodde otuuka wano oli semaka kuyisa mu jjenje kkalu waffe wano gwe tofaayo buli kimu kyawedde era ekiro ngenda kukola buli kimu ntege emitego buli wamu gwe tofaayo nze essaawa yonna sigala ng'okuma byoto essaawa yonna nkukima ate nkukima ninnya ya 12 gojja linnya ya 11 onsanga e Kampala mpulira eŋŋombe wabweru kale tujja kuddamu kale bye. Sebo. Yegwani sebo. Wanji sebo. Bitakasima kwa sebo. Oh wow. Weneli munga lyangwa. Nedda tata bambitakasima gwa Franka. Oh wow. Mbereyo kyamuliwo mukama wange. Wanoze kola woki. Madamu yampise nkole guno naguli muyambako emirimu gya waka wano mukama wange. Gwe ye tata gwe sojja okolewa ne wange kisebo mukama gwe nnyini mutaata gwe balisokola ne wange ye tata mukama wange abakazi bajoka atotya bwe natandika okukola togenda kwejjusa igwe ye tata mukama wange okozeeko bwe ntandika okumenyera ebifo mwenkoledde n'abagagga benkoledde waliwo omugagga eyewaffe ku kyalo bamuyita Samuel Bwete mugagga ayina n'emmotoka ey'emmotoka z'empaka badde nga mukolera ewuwe nga nfumba ndabirira embwaye zigula geeti ate nga ne ku kyalo mu kibiina kyaffe ekya munno mu kabi nga nze abakulira mu kyokufumba so mukama wange saagala otye ku kyakukola kwange ekyo kyo nkikusuubiza ekyokukola ebirala nyinza okuba omunafu naye okukola ddala gino emirimu egy'ewaka
nga madamu bwe yaŋŋambye njije nkole tobaamu nakutya. Mimi mjwakole waka. Bulungi nnyo mukama wange. Okufumba kwoza ngoye kuba yaŋŋambye temuyinaawo mwana. Omwana ye yandibadde akaluubiriza embeera naye mwana kaataliiwo ebisigadde kuyisa mazzi mu kisero. Kuzannya n'akwagala mu bufuuzi. Kufumba nze nfumba piraawo omugoyo wali obuliddeko mukama wange. Bye biki? Mugoyo tufumba ebijanjaalo n'ogattamu lumonde n'oyiwamu akannyo katono n'ogoya byonna eyo mmere yonna eŋŋanda ensujju balugu kyetutumula ensugga kyonna mmanyi okufumba siina kye simanyi n'akanyama manyi okukakalirira n'enfumba n'okusiimuula gye n'egyewaka kuba yaŋŋambye ennyumba ya kapeti kwera bwezi ng'era bwe beera wabweru. Tobaamu kutya mukama wange, tobaamu kutya. Owulira n'enkuba yiye etonnya ogwo ewaffe guba mukisa mwereere kitegeeza nkakasiddwa okubeera mu kifo kino. Gwofumbe mmere njirye Mukama wange igwe ndi muyonjo kalisimaati era ku kyalo bampita kalisimaati era oli bangazaako kalisimaati kasimagwa kalisimaati naye nze nfumba n'emikolo twab'amaanyi ab'obuvunaanyizibwa. Waliwo ne minisita emabega kaawe eyakafa fe abaafumba ku mukolo gwe ogw'okumusiibula. era ofumba ku bagenzi. Nedda mukama wange toyogera bw'otyo. Nyina omugagga gwegambye oyo Samuel Bwete ye mulamu ate abadde ansasula sente eziwera naye bwe baŋŋambye nti ono bwe yankubidde omuntu wona ŋŋamba abandeeta Kampala ne ŋŋamba waayi sikaakusasulwa nsimpi mpitirivu kannyingire ekibuga. Nze kye nnyinza okugamba ky'okukola teweeraliikirira fe abaana beeyo tuli bakozi. Kulikayo anko. Siotano anko. Tendi. Ebyokumwalo bitambudde bitya? Asirungi nnyo olwaleero. Enkuba yakedde kutonnya ne kakati ekyatonya. Ate okimanyi ennyanja ng'enkuba etonnya teba nnungi nnyo kubeerako. So okusalawo kwe kudda ewaka. Naye nga gw'oli oti ewaka wagamba ki? Walungi. Bitambula bulungi? Iye. Anko mbadde nkutereddeyo amazzi g'okunaaba. Kati ndowooza ngende nkutegekere ne ku kyokulya. Ale anko. Anko. Omugenyi. Kiki? Gwe ky'oba omanya wano twazze kuwamba. Kiki? Abadde ki? Tewali. Ate nga wangi taata. Watuusedda? Kulikayo madamu. Saba kutekola. Gwe navudde wano ku makya nga nkugwemye nti saagala kusangawo. Okyakola kimu. Nabadde so clear. Kubanga wapaakinze engoye okuva jjo nenkukiriza n'osula. Leero ku makya mbadde nkusuubira nti walinyedde emmotoka ezikutwala ewammwe. Sooka ombuulire kiki ekikulemeza wano? Omugenyi wange yatuuse dda. Ono yalina okudda mu kisenge kyo. Mbadde nkulinzaawo ŋŋende. Obadde onninze? Nagambyeko nninde. Nakugambyeko nninde. Obadde onninde nkukole ntya? Nkwetekereko? Oba nze nkutuuze mu baasi z'ewamu. Obadde onninze kukola ki? Sente zo saazikuwa?
Simpadde. Kakati olabika olina kyonnoonyaako. Oyagala kuddawo kuteekawo kifaananyi kulimbalimba abantu nti nze nkubonyaabonya nkuyisa bubi. Ng'ate gwe mukyama twateesezza bulungi ne nkugamba nti saagala kusangawo. Nakugobye okuva ejjo. Ye bannange okuva ejjo lwonna oli mu kagoye ke kamu wenna ottunka si gwasiba n'obuvubuka bw'ebyennyanja eri. Kakati wenna pane sembere eri n'okunaaba kwagaanye. Kwegamba gwasinga ebizibu we Kampala wano. Oyagala kugamba buli omu akulabeko ennaku eyitiridde tebamufaako naye nga gwe ateefaako oli muntu mukulu n'okunaaba oyagala male kujjukiza. Nanaabye naye engoye zibadde zikyali mbisi. Mbisi wazozeza ddi? Engoye zewapakinze? Nfa kyopakinga engoye wazikubye mu mazzi. Ye bannange ng'akawala kano kaagala okwekwasa. Era onoonya w'otagendere engoye wazikubye bukubi mu mazzi. Kati nogenda zitwala nga mbisi. Situka ogenda opakinga ebigoye bye ebitaakazi. Bijja kkalira ewamu. Situka. Situka kuba munnaye n'okukyupayinga ekisenge. Nsenso kulaba. Hakuba teyakusawaliza nnyo. Anko madamu namukola ki? Madamu angambye munnosibemu ebintu byange ntambule ngende nga tesina kye namukola. Namubuuza mbuuzija ne mubuuza nti no madamu nakola ki kwetondera osonyiwe naye tayagala kunsonyiwa. Kati angambye nti no mpakinga ebintu byange ngende ewaka naye maama wange ngenda maama wange akasente kamubadde mumpawa neno kembadde nsindikiranga maama wange ne kamulabirira. Naye simanyi kiki ngenda kukola. Madamu yangobye bugobye nga tategedde na saidi yange okwewozaako. Tanganyiza yadde omugambe ekigamba ngambye mugambe ntambule ngende. Bye kugamba tubiwulira. Kugambye sirika tokaaba. Nze nannyini maka gano. Nkugambye tokaaba sirika tolina gy'olaga. Gwe gwone golemeddewo osansiko osigadde okaaba. Kye nkugamba ky'oba ebino ebyengoye bwegaba kuteeka engoye biviiremu ddala. Biviiremu ddala tolina gy'olaga. Wano wange. Kakkana sirika tunuuliza imbeera nga bweri zibu kimu ngenda kitereeza. Owulidde kyekindeese eno nkusisinkane njogere naawe ate kati ng'osigadde okaaba. Gwe sirika tofaayo. Owulidde? Kakkana sirika tofaayo. Bwe kimu ngenda kitereeza. Kiki? Leka naawe ebyo nabiganye nga tuli wano. Weebeereka naawe. Wenootunuulinga tungulu wenalengera kirabe. Ozze kuno ne musebo. Nakitegedde. Behave yourself. Nakitegedde naye kati mbuuza. Olugendo terubadde lubi. Byempiseemu mbiyiseemu. Emmotoka enkutudde naye ekikulu mu byonna ntuuse. Obudde ndi ku masimu nga ngamba naye tebakuyisaawo. Tebampisizaawo. Ennyumba bagimanyi. Era mbadde nja kwera. Alowooza ntuukidde ku nnyumba. Emmotoka yansuddeeyo wansi ntambudde. Ozoobuuza. Mbuuza ate mwabe bikomera mu bula. Wandirinnyo kabooda ne kakuuza. Sente mbadde siziina nguzeemu namungo dinga njija. Omusajja omukulu okyalya namungo. Enjala ebadde nnuma nnoonyeza ebyokulya kuno buli wamu nga waggale amaduuka sigalaba muno simanyiimu omugugu gwange guli wano ku mabega naye owaayi lwaki walwaho okumpita ntuuse muno nga ndaba nga ali mu ggulu ennyumba lyengera yonna bwe yaka tivi zirabe zigaggadde gali kwoleka n'omala ebbanga eryo lyonna liriryani amazima nga tompita nze nandikuggyewo amasimu go gakyuka buli kaseera obimanyi ebyewaffe kati waliwo ke nalina ne kagwa mu mwala waliwo akasimu akalala ke nafuna ne kagwa eri nga tuyiisa omwenge gwa muzeeyi kyeswa kale wulira by'obeeramu
noonya ssente era zeza nsobozesa okugula kano nonkubira nonfuna mama kakati wawamala okukagula wasobola kukagula kwetaaga sooka ojje ogeremu sanga wano abantu ewaka sibategeera wafuuse ekkubo bye mwasanga yayitawo tewategedde nti tulina abagenyi abaawa sooka ojje kanze jje ngenda kusanga mu kisenge omuntu oyo simwangu ankaziza kaziza wano nga naakatuuka sooka ogenda omulabe toyiwa ddiiro yaffe ongira otona kale anzije kale ekyana kino ina ono wange By faith we breathe.